Bano bebaana ku ssomero lya Kampala School for Physically Handicapped erisangibwa Mmengo nga lyeryokka erisomesa abaana abalina obulemu. Bukya ssomero lino litandikawo, litandise okuvaamu ebibala nga lifulumizza ddala abakugu okugeza Dr. Godwin Mulubya ng'ono wano we yasomera era bw'atyo nakukka mu kujjanjaba maanyo. Ng'okwebaza, asazeewo okudda ku ssomero lye okuyamba abaana abalina obulemu n'enkola gy'atumye Giving a Smile to a Disabled Child okuddiza ku baana bano n'okubazzaamu essuubi. Okubeera omulema tekitegeeza nti tekisoboka, buli kintu kyonna kisoboka, kubanga nange nali mulema nali wano era baddemu amaanyi ate nange era mbazzizeemu. Ono asabye abantu bonna abalumirirwa abaana bano okumwegattako okusobola okutuukiriza ekigendererwa ky'okuwa abaana bano obulamu obweyagaza. Amaanyi ebintu ebikyasinze okubeera eby'ebbeeyi ennyo. Buli muntu yenna yenna abitya bya bbeeyi. Kati nze kye nsazeewo kwe kubanga nziriza nga nzijja wano n'amasomero amala gengenda okutambulamu nga mpa obujjanjabi buno ku bwereere ne nsaba abantu bonna ab'ekisa bajje batudduukirire ekintu kino tusobola okitambuza. Ate yakiikirira abantu abaliko obulemu mu Parliament nga naye Kiggala akubiriza abaana bano okwewaayo mu buli kye bakola kubanga essuubi we liri okufuuka ab'omugaso mu ggwanga nga wano wasabidde gavumenti obutabasuulirira. This will really help us improve the oral hygiene of the children, and I request that the government could also join hands with him. Persons with disability and most especially the children get challenges in area to do with health. Accessibility is not the best. The blind are also have inaccessible problems, and then there is negative attitude in the hospitals. Mu kiseera kino abaana bano bakyasanga obuzibu bungi naddala mu by'obulamu nga n'okufuna eddagala lutalo mu malwaliro agamu kubanga tebasobola kutuuka buli wamu.